Oye mbele yabadde ku muzikiti gwa Kampala mukadde onakule gulo polisi na bibyo okulinda abalala bwe babadde bazinze ko muzikiti guno n'ekigendererwa eky'okuteekesa mu nkola ekiragiro kya kkooti eky'okufumya Sheikh Shabani Ramadhan mu bajje mu ofiisi wa mufti. Kati olwaliro mu kusala Juma bano balabudde nti eggwanga lino lyandigwamu akati abagasi ng'ensonga z'obuyisiraamu tezikwatibwa n'obwegendereza obw'ekika ekya waggulu. Sheizia Diswali Kirubega mu kusoma kutuba ajitambuliza ku bunnanfuusi bwagambye nti bujjudde mu basiraamu ne batuuka n'okweryamu enkwe bokka na bokka ne bwebatuusa n'okwagala okusaanyaawo ekitebe ky'obuyisiraamu mu ggwanga. Alabudde nti buli agala okumanya ensonga ezikwata ku busiraamu agoberera amateeka g'obusiraamu kyegagamba nti kuba bandizaalira eggwanga lino ebitukula amaka ebyazaalira ensiko. N'abakulembeze ku mitendera gyonna basabiddwa okwewalira ddala ensonga z'obuyisiraamu n'okubeera abeegendereza obutakozesebwa nsobi ku bikwatagana n'obusiraamu. Kati bano basabye yakulembeddemu enteekateeka zibagamba nti zabadde zaakuggalawo ekitebe ky'obusiraamu mu ggwanga okuvaayo byetondera abaisiraamu ne bannayuganda bonna era olwo bamukolimidde. Bagamye nti bogalawo Supreme Council bangagobye obusiraamu mu ggwanga kibatayinza kukkiriza era nti olutalo luno teruba lwa kuggwa kati. Ejjuma eno yeetabiddwamu abakulembeze bonna abali ku lukiiko olufuzi olwa Supreme Council nga ne mufti wa Uganda Sheikh Shabani Ramadhan mu bajja gyetabyemu. Sheikh Obeid Kamulegeya ng'ono yakazibwako erya Ssekamukulu alaze obwennyamivu olw'enkwe ezifumbekedde mu basiraamu ne batuuka n'okusalawo okusanyawo obusiraamu mu ggwanga. Ateesa bwandiisi wa Supreme Council wa Sheikh Ramadhan Mugalu ategeezezza nti tewali ayinza kuyogumya busiraamu era n'agumya abasiraamu bonna mu ggwanga nti mufti mu bajje wamu n'olukiiko lwe bakyali mu ntebe era obukulembeze bw'obusiraamu okwetooloola emizikiti gyonna mu ggwanga n'ebitebe byabwo bikyali binywevu. Okwawukana ko n'ejjuma ezize zibeerawo ey'olwaleero abantu bagijjumbidde era omuzikiti gujjudde. Kiyingi Moses, Delta TV, Amasukkulumu.